Waria wo etuvude wa Rain era Rain twagalo gamba congratulations twagalo gamba Pastor Manyidwanga Joshua Senyonga. Congratulations upon your wedding. It was slick, Stuart and Roger. Omukolo gwade gwa manyi nyo era nga gwa tabu. Wabula ebyonga bichali awo togereko obako maulega mwana muwala Manyidwanga Bad Black Lawrence to collect yao. Kale kasoka tuise muwala wa Edikenzo. Edikenzo oluvanyuma lokulaba mbuno aina abana babiri mu Uganda wano era nga kuno kwekuli omwana Manyidwanga Amal noli omukulu bamwita bacha Roni muwala wa Edikenzo omukulu aina Amal aina ne omulala mumanyi naye mbadde yakwogera kwa Amal kati Amal ono munnange yagudde dda mbintu era ng'onagenda kuba aina TV emu gy'akolera eina enegenda okubanga esanga wali side ze Masaka era nga TV eno ya famous Justin Namere mumujjukira munnyo mu nsonga za Farida Nakazibwe mujjukira nnyo mu nsonga z'okubanga biki bifulumye omukyalo yavuddeyo n'abeera ng'akola TV eye ku we ng'agamba munnakoyo okubanga akozesebwa newankubadde embuno ebadde akozesebwa nnyo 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 Justin Namere n'omujjukira bulungi nnyo bamuzala said zawali e Masaka era nga munnange yomu kwa abasomo kalera ono nono mukyala era nga abadde asoma mawulire ku TV ezenjawulo TV zengedde okubanga nkolaki nga nziku nimenyera amanya yakolerako wali ku NTV mujjukira bulungi nnyo bwe yavaawo n'agenda ku Salt TV bwe yavaawo awoka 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 n'amala n'abeera nga akolaki nga asomesa obanga awayo interviews oba content we wali ku UBC ne TV endala ennyingi bwezityo wabula kyaddaaki yamazina afunamu ku kasente nga kasente kano kagambibwa okubanga katata we era nga yakoze dda TV emanyiddwa nga TMTV era ng'enegenda kubeera side za wali Masaka ng'ekuwa content wa side za Masaka Greater Region n'ogenda mpaka side z'Embara wabula TV enegenda kuba kabakozi bangi naye agomu ku Buganda gambuno muwala wa Edikenzo amanyiddwa nga amanyiddwa nga Maya yes olu aina Amal ne Maya amanyiddwa nga Maya Musuza agenda kubanga y'omu kwabo ababeera ba presentinga kids show ku TV ene manyiddwa nga TMTV era nga kigenda kuba becoming a very soon yao lwaki amuwadde opportunity ono because ayagala kubanga abaana abaheidinga from Masaka abeera ng'akola ki ng'ate abawa platform okubanga bakola ki okubanga batumuka ate nga babaako nabo engeji bekoleramu erinnya mujjukire muno Musuza y'omukwa aba representing ze Masaka to the fullest era ng'akyaji representinga nnyo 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 so Namere ono mu kiwandiko kyeyavuddeyo n'abeera nga yebaza abantu abali sezali Masaka yagambye mwebale nnyo mwebale ddala era tuyogeyoge kubanga naffe wane Masaka tugenda kuba tukola kitutandikawo TV eyaffe era nga TV eno tegenda kubeera side ze Kampala aba TV eno tugikoze okubanga ewa bannamasaka naddala abaana abasomye ebintu bya mawulire okubanga ebawa omukisa okulaba muno bakola ki nawo bafuna emirimu onono etegenda kubeera wala nnyo egenda kubeera wali ewamanyiddwa nga mu kizungu Masaka site era nga wegenda okubeera nga webeera era nga ebiragayo biraga muno ye Edikenzo omusajja musanyufu nnyo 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 olw'okuba muno abantu abava mu side zaabwe ze Masaka bada nsokuba oba abannabuddu nsokubanga bakola ki berowoozaako n'okola muno bakola ki be developinga era nga yina mmere yatandisedde okubanga akola ki atandika okusasula era nga TV eno eri kubeera ng'ekola ki ng'eri ku testing signal oba testing signal 1 2 2 2 2 3 okulaba muno mwana muwala amanyiddwa nga Maya atandika okubanga akola ki nga akola ku TV eno ng'era aweereza content w'abaana abato abakka wansi w'emyaka 18 wabula weerabira muno waliyo Amal Musuza yoli abeera ne ye mwana wa Rema then Maya ye mwana wa Kenzo eyasookera ddala era omukulu nga bwenjogera webuto wabula ebibadde bikyaliwo ebito era nga twagala okubanga tumwebaza olw'okuba muno avuddeyo okukola ekintu ekikula ekinene ng'ekyo sigenda kubanga neerabira kubanga njogerako ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Dr. Jose Camillion bambi embeera mwali tekyeraliikiriza nnyo wabula egenda ekolaki egenda eimprovinga mpola mpola era nga nengenda kujja maaso awo mbeere nga kolaki mbeere nga mwogerako wabula awo nyininyininyini munzikirize njogere ku susu wa Lwasa eyaleese dda embiranye ku social media ez'enjawulo era nga abakazi bafuddeyo ne babeera nga bawolereza mwana muwala amanyiddwa nga Dana Nabatanzi naye penge penge naye ngaawolereza Dana Nabatanzi wabula obwedda tulinda fulu video efulumire ddala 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 ng'era kigambwa muno kubanga Lwasa efulumiza akatambi kano Bad Black Lawrence Bad Black yavuddeyo n'abeera ng'ayogera ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Lwasa era ng'ono kye yamukoze yagambye kasusu aka Lwasa si lwakuba ssente naye yezo ssente tasobola zirya
nga saidi za wali emasaka ekibuga ekikulu ekya Kampala nga sichi nga tekiwera yagambye sosolya bwatafa atuka kuliyengedde ne yagambye lyengedde sikaachi naye yetagenda kwachi tagenda kubanga kwachi nga ituka ko wabula tuchalinzo official communication okuva mu team wasa tuchalinzo official communication okuva side zeri wa full figure bino tugenda kwatu kutusa kwano ku celeb jazz nenga amanya yenze King Smith era nga nchagenda maso kubanga kwachi na kuletera edala amauli emanji nyenyeme soma choka my name is the one the king himself Florence Tiankola mu studio za celeb jazz cha dala nyonyo nako bairo tuina abantu banji nyo ku show era twagalobe baza kuba mukola chama nyo kwanga muno je muri chicha ato kubanga mtu wagira amanya yenze King Smith ngabuli joke kabaka wo lugambo kabaka wa maulide fully designed by Trisha Fashions mukala bandoza kaviri keko ayaka saze simulala aha sija moga tayampa deset nenga glasses zoza designer glasses akasuti ko Manang, wawo ya manure danga mbutufu Museve nito mwina ako buzibu Bobo wa nito mwina ako buzibu Nabali ya gulu Ngogambo wa bila yuba bila yuba bila yuba Tugende ndoza mjimu So kente leka abantu echikono wagambe Yes boss Tutandikira wabananga mauli ya garu wasa Gakusanze waka susu Kanaswi Kakantuli ya bubiji vayo gende kumauli ya garu wasa Nenga ka hit keko obaneda Nande njaka tufuneko jachimbo Atubuli ya wasa jangaba wasa Bava kuchokula muno Obuntu webuti Bebuti. Kwa kakale wofuna sente ngo weti mawa. Nga osek nga we mima. Aizo sente zijira zindesi. Lorenz amoza akala kambele. Mwafu wange na inga waba waliku. Osek de Lorenz. Nga tukola chingo osaza chimune. Nga muga mba muti amanya nze. Kawaka Smith. Sikola nze kanko. Lano mkola manjidua nga sa Lorenz. Wanokukamilo kula mnotu kutusa kama uli agakabe nyo. Agafa mguangale Uganda. Wanewali. Nenga yetu kena kwa tanikila o speed ya wagulu nyo. Mauli ye go agali mguangale Uganda. Manji dala. Abagenze guru boba chariyo. Na inga tukena kwa tanika unuza kustoria mwana mwenza manji duanga Maulana Nerwene edanga wa Maulana ya mala doku wanga kulachi ngafuna bachala yu wabili akibiri bwedu edanga zinomuna nge zotu zimanyi edanga tukulachi nga itusua kubanga tuzi isako maso edanga ya bada jazo gira alafuka wa nono sagala mwela bile muno wasomesa edanga adiba somesa masumina genja ulo wabula uchanga wanga wa mindi unakulwe gulo masanyu weekend ya demo masanyu manji kati omukula manji duanga Maulana Nerwene nga eno yemu kwezo duwe za jokuwanga simenya o comedy industry ya Uganda elanga wa comedy na basinga adeba zitia elanga adeba singo kubela nga wali kubunke nga avuka nwa performing ava nafe ava manjidua nga ama madrat nechiko ni wangu wadeba wa avayo ni bagamba munu wakenda kula u battle of which ni wengira mu COVID-19 kwe gamba ni wikendi lao na ye muna nge kunyumizachi unakulwe globe changa lubanga lwa mindi omusajja manjidua nga rain ya Avudeyo na wadanga akora okuchala okwabadde massive venue wano mugamu mchibuga Kampala mugwangale ya Uganda nengo no birungi si birungi yakozo kuchalanga kwa nkukutu eranga kwa kusifu nyonyonyonyo jitwandise secretive vist okuchala kuno kwa mikolo jisingaji bila mikolo isatu abakchaji basimo kwagala tusokera mu kuchala ne tudda mu kwanjula then ne tuva mu kwanjula then ne tubiranga tugenda muchi mumbaga naye nga munango okuchala kubanga okusoka omuchala gwe yachadde ewabwe nga uli anti muchala tuba tulina okuchala Yavudeyo na nyonyola ku nsonga zino ne binona byadeo amidst all allegations mbuno Rain yakozo okuchala kuno nga wakafa comedian na chinku amanyidwa nga MCZD ngere ne Yavudeyo obulwadde wa cancer ne chigambo amuno sente byakozemo okuchala mbu ze sente ziyasonda okulamu no bajjanjaba omuvubukono amanyidwa nga MCZD erango ne badde yamazi dokwanga kwa chingazikwa abatamanyi MCZD abadde wali for some good time eranga ade akakola breakthrough ye nenga badde performinga nyo no mukuru amanyidwa nga MC Godigodingo na chaliwa nga kuli ali kubukede fama ne kubukede TV eranga abera ko buli single Monday up to Friday nga akola programs ezenja wulo wabula amauli ego gama mno Rain yade yasonda akasente akawira ko dala akataka wasi wabukadde mukaga mbu iranga wama kizingo kwa sentezi no muno mfuche zitu walio mwade kiyako ze chikule nyoko kwata na gula mwe bitu nafune mikuano je au wasatu wana batano nebagena nebachara ewa mchara we iranga bako ze omukoro gwabade kama sanyu manji nyo wabula simanyi owa omuzimu kusoboro kumule mire mbelele kusobora tegusobola kasoba nga sente zago zolide era nga ndabira dalo muzimu ekironga gujja gulumba rwe ne gumugamba o zuku kwa zuku ko chale
kubanga wali asitete zange zokuchala nona ko lwaliro masanyu masanyu njogeddeko ne mwana mulenzi Rain ku audio kwengenda kubanga nkuzanyira n'atunyonyola ebya sente zino era agambye MC Godi Godi ayogeddeko naye naye sente ye yaziba wa sente zibali bakoze ki zibali basonze era sente zibamusindikira n'agamba biyinza kuba bize bikola idinze bino byakola idinze oli yafiide mu kaseera ngatona inayo mukolo ngato mukolo akuplaningide for a very long time ngatasobola kubanga akola kinga akusazaamu so embeera bwetu webadde katusoke tugende ndowooza ewa ma, ewa Rain tubeere nga tuwulirizaako ko ku kiki kyagambye ku mukolo gwe mu ka audio kenjogeddeko ne sente zino waba yaziwayo sente zaali meka era zagirawa era bukakafu ki bwalina okulaba muno asobola otunyonyola ebya sente zino nga ebyagenda entambula zaazo mujjuko ensonga za sente teziba nyangu tulaba abayimbi banyo bakyali eggulu bakyakaayana naye nga kye kigenda okuddako nze naawe wabula ye Rain yamaze dda okuba ng'akyala takyakiza mabega naye ngaomukolo gwabadde very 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 massive so katugendeyo tuwulire ku audio no small time then wetukoma tugenda kuba tugenda mangu maaso naye nga njagala okwegamba muno happy birthday eri muganda wange amanyiddwa nga Kawalya Isaac nga abasinga mumanyi nga one load case akola wali ku NBS TV naye gamba muno happy birthday big up upon yourself large up upon yourself great work to way to go and blessings and blow mo kandozi kyemmanyi kati keki zatuuse ddawo ku office kubanga kezi simu sajja mwangu naye nga happy birthday okuva no mu King Montage Studios tukula musako nyo katugende wa Rain tumaye tukomeo eso kakati nze wintani kwa kunyonyola what happened mbanga gugrasi nga alimu kwenyonyola kwa kukula abantu waso kukuleta information ya wa family ekitufu kati wakimanyi era ndowooza singa osobola okufuna aba family bonna kabere mukyala we kabere Godi kabere baani bonna bamanyi ekituufu era basobola ekikunyonyola nagezaako okwogera n'omukyala n'angamba nti esente zasindikibwa naye zakeriwa oba omutuukako mbeera izidi nga tanafa ng'akukubira nga tokwata wayogera naye ddi nayogedde naye olunaku lwaleero obudde lutudde ku makya nangamba tozazze era nanyinyonyola ekyaliwo naye ekizibu nti zaakeerewa okutuuka nga mukubira nga takwata kati nebuuza Rain walimu mu Uganda tewalimu nalimu yakunyonyodde n'ensonga lwaki zaakeerewa ki ekyaleetera nga zikeerewa abantu Godi Godi n'omukyala balina information entuufu gwe you sit with them oba bakunyonyole everything kyekisinga than me okutandika okunyonyola kokozi omuntu ayinza olowooza nimba naye balina information entuufu era basobola okunyonyola nti kyaliwo ekitukuba ekituufu bakimanyi kati kakati nze wintani kwa kunyonyola what happened mbanga gugrasi nga alimu kwenyonyola kwa wabula abantu waso kukuleta information ya wa family ekitufu kati wakimanyi era ndowooza singa osobola okufuna aba family bonna kabere mukyala we kabere Godi kabere baani bonna bamanyi ekituufu era basobola ekikunyonyola nagezaako okwogera n'omukyala n'angamba nti esente zasindikibwa naye zaakeriwa oba omutuukako mbeera izidi nga tanafa ng'akukubira nga tokwata wayogera naye ddi nayogedde naye olunaku lwaleero obudde lutudde ku makya nangamba tozazze era nanyinyonyola ekyaliwo naye ekizibu nti zaakeriwa okutuuka nga mukubira nga takwata kati nebuuza Rain walimu mu Uganda tewalimu nalimu yakunyonyodde n'ensonga lwaki zaakeerewa ki ekyaleetera nga zikeerewa abantu Godi Godi n'omukyala balina information entuufu gwe you sit with them oba bakunyonyole everything kyekisinga than me okutandika okunyonyola kokozi omuntu ayinza olowooza nimba naye balina information entuufu era basobola okunyonyola